Mwabale kwe kumira akumu kutu kwa Ugandan lifestyle. Amanya nze segawa morishid. Kali, ba wa speaker, asobodde okubanga asimatuka. Tugenze direct mugwanga eri Amerika. No, jukira nti speaker owa parliament ya side yeyo, jetwandi ise United States House of Representatives. Amanyikidwa nga Nancy Pelosi. Ono, ngomwami wa ategerekeseko nga Paul Pelosi, miaka 82, ejobukulu, ono yasimatuse omulumbaganyi we yamusaze ku makage, ono yatuse munda nga mugamba nti munnange njagala speaker, mbulira speaker wali. Amakaga speaker agogerwako gasangibwa esaidi zeyo mu San Francisco. Ono jasobodde okubanga agena naye nga kiraga nti ekigendererwa kye yabadde ayagala ndowooza kukuba oba bonna bonna obulumbaganyi bwe badde ayagala okukola ng'ayagala kubutuusa ku speaker w'eggwanga eryo. Kati amawulire gano eno speaker Nancy Pelosi gamusanze mu Washington DC era wano eno yasobodde okubanga ayanguwa n'atuuka mu bunnambiro alabe guki ogubadde. Kati polisi mu bitundu byayo yasobodde okubanga ennyonnyola n'egamba nti ono eyabadde asse okukola obulumbaganyi tageti ye yabadde ayagala speaker kubanga we yabadde akyunya omwami ono yamugambye where is she ng'ategeeza aliwa speaker aliwa mbulira bwo waali era ng'ekyabadde ekigendererwa kye omwami ono amukuumiraawo bagumiikirize paka speaker w'anaatuuka ndowooza amukole ekyo kye yabadde ateseteese okumukolako. Kati waneno omwami Paul Pelosi wano yafunidde amagezi n'amugamba munnange nandiyagadde okugendako emmanju nsaba kugendako emmanju bw'atyo yasituse agendeko emmanju wano yakozesezza essimu ye mu mpolampola n'anyiga 911 awo aba akubira polisi era waneno mukubira polisi n'agitegeeza ekiriwo oluvannyuma essimu n'agirekako n'akomawo bali bawulire biki ebigenda mu maaso. Ono, yasobodde okubanga amukulako obulabi. Kubanga yamukubye n'akosebwa ku mutwe, kosa n'okumukosa ku mukono gwe ogwa side ya ddyo. Bwatyo, bambi n'atwalibwawo mu ddwaliro erya Zuckerberg. Zuckerberg yasobodde okubanga amutwala Zuckerberg San Francisco General Hospital. Lino, lyadonatingibwa omwami Mark Zuckerberg. Wamu no mukyala Priscilla Chan mukyala we era bali wayo bali zimbira eggwanga lyabwe. Kati ono yageze maso n'okubanga afuna obujjanjabi naye ng'omwami yabadde abukozeeko obulumbaganyi atebe na mujobukulu anamu ebiri era nga waneeno ategerekeseeko aga David DiPape. David DiPape yabadde ayagala okukola obulumbaganyi ku speaker w'eggwanga eryo. Nonno wetubala mu ro ne tugamba nti nno kati Joe Biden ye mukulembeze ow'oku ntikko mu ggwanga eyo. Nokubaako Harris oyo ye Vice President, Kamala Harris ye Vice President. Kati omuntu akwata ekyokusatu waneeno ye Nancy Pelosi kiregeza inamba satu. President Watali ne vice we ye yasobola okukwata entebe. Nga olaba nti wano mu ggwanga lya Uganda tulina president era ne tubeera ne vice president era naffe ne tubeera ne speaker kosa prime minister ne chief justice nga we bagenda bwe batyo mu mpolampola naye nno ndowooza bwekito wekitambula. Kale ono bagenze maso n'okubanga balina emisango gye bagenda n'omu maaso n'okubanga bamuggulako okukolebwa attempted homicide. Nga bwe bagenda maaso n'okubanga bakuŋŋaanya obujulizi bamanye ki ekigenda mu maaso. Kale nze Segawa Morishid mbaagala nnyo yonna gye musinziira okubanga mugoberera byonna bye tubeera tubateereddeyo.